بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا إنك ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقال بفهمنا abatuwuliriza bwe mujjasinzira okubeera nga tuwuliriza tuli ku musomo gwaffe ogugamba nti ihfadillaha yahfaduka, wekuumire ku Allah subhanahu wa ta'ala naawe Allah ajja kukuuma. Omuntu olwo yeekuumira ku Allah, Allah amukuuma mu bintu bingi, n'akuuma obulamu bwe, n'akuuma eddiini ye, n'amukuumira ebiyungo bye, n'amukuumira ezzadde lye, n'amukuumira n'obugagga bwe. Kasita weekuumira ku Allah naawe Allah kuuma. Omulundi ogwayita twali tunnyonnyola erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala al-Wadud, era ne tulaba engeri y'okulisabisaamu Allah subhanahu wa ta'ala. Ne tutunuulira n'erinnya lye al-Hasib. Allah subhanahu wa ta'ala atumalira, asasula abaddu be emirimu gyabwe gye baba bakoze. Olwaleero biidhnillahi ta'ala tugenda kutambulira ku gamu ku mannya ga Allah, omuli erinnya erisinga obunene mu mannya ge Allah, n'okuyiga engeri gye tulisabisaamu nalyo. Era ng'olwali tugenda kutunuulira edduwa ssatu ennungi ezirimu baraka, omuntu gy'asoma Allah subhanahu wa ta'ala n'amumalira ebizibu bye. Edduwa omuntu gy'asobola okusoma Allah subhanahu wa ta'ala n'amukuumira ebyengera bye. Ekisookera ddala tulina okuyiga engeri gye tusabamu Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu abasinga obungi tetumanyi kusaba Allah, kyova olaba ebiseera ebimu tusaba Allah n'atatwanukula. Naye mukozese nnyo amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala mu kumusaba nga mumusaba ebyetaago byammwe. Allah yatugamba nti walillahi al-asma'ul husna, Allah yalina amannya amalungi. Fadu'uhu biha, mumusabise nago. Omuntu lwasabise erinnya lya Allah ng'alitegedde amakulu agalirimu, n'addira ekyetaago kye n'akireeta ku linnya eryo okusinziira amakulu agali mu linnya, ng'asabye Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ayanukula okusaba kwe. Waliwo edduwa eziri mu Qur'ani y'ekitiibwa, waliwo edduwa eziri mu sunna za Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Buli wosanga edduwa ng'eri mu Qur'ani nga Allah yagiteeka mu Qur'ani, era n'osanga edduwa nga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagisabisanga Allah n'agyogerako, edduwa ezo zeekwateko nnyo kubanga zibeera mu baraka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam utiya jawami'ul kalim, yaweebwa ebigambo ebikuŋŋaanya, nga bwe tulaba edduwa gye tuyisaako amaaso bantu bonna gye bamanyi. Rabbana atina fi dduniya hasana wa fil akhirati hasana. Edduwa eyo yakuŋŋaanya buli kirungi kyonna eky'ensi, ate n'ekuŋŋaanya buli kirungi kyonna ekyakhira. Omulina okusaba Allah okukukingiriza omuliro. Oyinza okuba oyagala okusaba Allah mu lulimi Oluwalabu, obwetaavu bwa kugula poloti naye nga tomanyi kugyogera, obwetaavu bwa kuwona bulwadde naye nga tosobola kukyanjula mu maaso ga Allah, oluusi obwetaavu bwo Allah kugaziyiza mu byansula nga tosobola kukyatula oba kukyogera. Edduwa eyo erimu ebirungi byonna eby'ensi n'ebirungi ebyakhira. Gwereeta enniya yo giteeke ku kyoyagala ng'osaba Allah ng'omuga nti Rabbana atina fi dduniya hasana, Allah nkusaba ompe ku nsi ebirungi. Naye ng'enniya yo
eri ku kintu kyoyagala Allah subhanahu wa ta'ala ajja kikuwa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yatuyigiriza edduwa nyingi, muzimu edduwa ezirimu baraka. Eno edduwa eri mu Muslim, omu ku bawandiisi ba hadisi za Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagireeta nga yava ku wekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yayigiriza nabbi naga nti Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawwuli 'afiyatika wa fujaa'ati ni'matika wa jami'i sakhtika. Nabi sallallahu alaihi wasallam yasabanga edduwa eyo era n'agituyigiriza nga mulimu okwekingiriza Allah ebintu bino. Kisookera ddala, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika, ay Allah nkusaba onkingirize ebyengera byo okuŋŋendako. Allah atuwa obugagga ne bukeera ku makya omuntu n'atibamu emyaka 2 obugagga ne buvaawo. Allah n'agenda ng'akuwa ebyengero oli n'aga nti nava ku luguudo, naliko omugagga, naliko wenti mu myaka egy'ekyenda nze nali omugagga, nalinanga kino. Naye sabanga Allah subhanahu wa ta'ala akukingiriza ebyengera Allah byaba akuwadde obutakugendako. Kiyinza okuba ekyengera kya bulamu, kiyinza okuba ekyengera ky'abaana Allah be yakuwa, kisobola okubeera nga ekyengera kya mulimu nga Allah yagukuwa. Kati sabanga Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga akukingiriza ebyengera bye okubeera nga tebikugendako. Naga nti watahawwil afiyatika, era ay Allah nkusaba obulamu okubeera nga tebukyuka, onkingiriza obulamu bwange okubeera nga tebukyuka. Amakulu kwe kubeera nga obulamu bwo bukyuka ne buva mu mirembe gy'olimu ne bugenda filibala mu kugezesebwa, ne bugenda mu bulwadde. Ekyo sabanga Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga abooluganda abasiraamu ekyengera ky'obulamu kyengera kikulu. Olwaleero omuntu okukakasa nti obulamu kyengera kya bbeeyi, genda emulago, genda mu malwaliro ag'enjawulo, ojja kutegeera ekyengera eky'obulamu. Era oba oyagala okutegeera ekyengera ekya hurriya, eky'emirembe, eky'eddembe, genda mu makomera, ojja kutegeera ekyengera eky'emirembe gy'olina. Naye omuntu asaba Allah subhanahu wa ta'ala n'amugaa nti watahawwil afiyatika, Allah nkusaba onkingirize obulamu bwange okubeera nga tebulwala, tebufuna bizibu bigezo. Omuntu Allah asobola omugezesa n'obulwadde okumala ebbanga, n'akozesa amalwaliro, n'anywa buli ddagala, n'agenda mu barukuya, ne bamukebera buli kintu kyonna, naye nga Allah yamugezesa na bulwadde. Sabanga Allah subhanahu wa ta'ala aleme kukyusa kyengera kyo kya bulamu okugezesa na bulwadde na bigezo. Ate ekirala, bwe tubanga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba atuusizza ekiseera eky'okutugezesa, atugezese n'ebigezo bye tusobola okugumiikiriza nabyo. Waliwo ekigezo nga tosobola kigumiikiriza, waliwo omuntu nga Allah bw'amuleetera ekigezo tasobola kukigumiikiriza. Ayinza okwetuga, bameka abeetuzeera obwavu, omuntu n'anywa obutwa kulw'okubanga bamubanja emyezi 3 asula mu nnyumba ya bupangisa. Omuntu n'atirimbula abaana be bonna n'abatta, naye neyetta nga yeekwasa ekintu eki tasobola kubaweerera. Kati bwe tubanga tusaba Allah ng'ekiseera eky'okutugezesa kituuse, Allah mugamba akugezese, musabe akugezesenga n'ekigezo ky'osobola okugumiikiriza, waliwo ky'otasobola. Nga bwe kikuyitirirako ojja kusibira mu ssabo, nga bwe kikuyitirirako ojja kukola ebitakoleka. Naye Allah bw'aba atuuse okutugezesa, atugezese n'ekigezo kye tusobola. Buli omu alina ky'asobola. Mulimu aga nti nze sisobola, oba kusalira amayisa ag'okufiira mu kkomera n'oga nti nze awo neetuga. Naye kati waliyo nga Allah bw'aba akugezesezza tosobola. Kati sabanga Allah n'edduwa eno omugee nti ay Allah inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawwil afiyatika, ay Allah nkusaba oleme kukyusa bulamu bwange kubutwala mu bigezo na bulwadde. Tunuulira Nabbi Ayubu alayhi salatu wassalamu, kam sanawati
yalwalira emyaka emeka? Emyaka 17 nga mulwadde tava ku ndiri. Allah n'amulekera ebiyungo 2 byokka ku mubiri gwe, lulimi lwe na mutima, naye nga mulwadde. Naye wano waliwo atasobola kugumiikiriza ekyo. Allah bantu abamu Allah abalwaza ennaku 3 n'ayogera buli kintu kyonna, n'ateebereza buli muntu yenna eyali amukoze ekibi nti alabika yamuloga, naye mu nnaku 3. Naye omusajja Allah yamugezesa emyaka 17 nga mulwadde, talina kikola ku mubiri gwe okuggyako omutima n'olulimi. Naye gye emyaka 17 n'asobola okugirwala n'aba nga avaamu ebigambo ebirungi. Naye yagamba bugambi nti rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ay Allah, nina obuzibu naye gwe musaasizi w'abasaasizi bonna. Allah n'amuggyako ekyo ekizibu, Allah n'amuggyako obwo bulwadde. Katusabenga Allah omugee nti Allahumma inna a'udhu bika min zawali ni'matika. Ay Allah, nkusaba oleme kunzijjako byengera byonga biridde. Oli mulimu ate n'abasiraamu abeewuunyisa, oli n'aganze Allah yampaaki nga tulina ebyengera bingi nga tetubimanyi. Ekyo ky'olina obulamu okubanga oyogera, ossa, owulira, oyogera, kyengera kinene. Wali ebyo abatabirina. Kati mulimu abatunuulira nga alabanga abantu bamanyi ekyengera kiri kimu nti sente. La ya akhi, essente ezimala buli kimu si kyekyengera ekyenkomeredde omuntu kyewaana nakyo n'agaa nti Mungu yampa ekyengera. Obulamu bw'olina kya bbeeyi, omuzigo ogwo mw'osula kya bbeeyi. Mulimu abatagusulamu. Bantu omeka abasula ku mbalaza ng'alinda ow'edduuka yeggalire aleete akaveera akadeeya ayingizeemu ebigere yeebake, naye ate nga gw'oli mu muzigo ogusulamu ekyo kyengera. Mulimu atakisobola ekyo. Abantu basula ku mbalaza, basula mu butale, ne bukya empewo yonna gy'olaba ey'ekiro n'emuggwerako nga tasobola kupangisa. Ebyengera bye tulina biki? Bingi. Allah musabe nedduwa eno ng'oga nti Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawwuli afiyatika. Allah togezesa bulamu bwange kubuteeka mu bulwadde na bigezo, nga bwe njogedde ebigezo Allah yasobola kuleetera. Nabi sallallahu alaihi wasallam kye yasembayo mu dduwa eyo n'aga nti wafujaati ni'matika. Allah n'okundeetera almaswaib, ebizibu ebingwako. Mulimu abantu nga buli kiseera afuna biki? Afuna ebizibu. N'atuuka n'okulowooza omuntu mbu alina ekisiraani. Osanga abantu bangi banaaba omwetango mu masaŋŋanzira. Oli n'agenda ew'omusawo mbu amwambululeko ebisiraani. Oli n'afumba enkoko n'agisuula mu sitenseni emuggyeko ebiki? Sabanga Allah subhanahu wa ta'ala omugee nti wafujaati ni'matika. Ay Allah, obutandeetera bigezo bizibu bingwako. Waliwo emisiiba omuntu nga gimuddingana buli kiseera. Bw'ava mu kino adda mu kino, bw'ava mu kino agwa mu kino, bw'ava mu kino agwa mu kino. Kati sabanga Allah subhanahu wa ta'ala ebyo byonna Allah abikuwugule. Ekisembayo mu dduwa ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti wa jamii sakhtika. Ay Allah, n'okunsuula mu busungu bwo. Ye muntu okubeera nti agwa mu mazambi buli kiki? Buli kiseera. Omuntu banaye bwe wagwa mu mazambi Allah akunyiigira. Gwe ate n'oddingana ezzambi. N'ozaala mu mulalu, n'ozaala mu mukozi, n'ozaala mu mulamu wo, n'ozaala mu mwana ow'essomero, n'ozaala mu aga amazambi g'ogwamu. Allah akukola ki? Akunyiigira. Gw'oli mu riba, gw'okola kino, gw'okola kiri, abo gonna amazambi Allah aba akunyiigira. Kati edduwa eno nkulu Nabi sallallahu alaihi wasallam yagituyigiriza tugisome. Nziramu omulundi ogusembayo ega nti Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawwuli afiyatika wa fujaati ni'matika wa jami'i sakhatika. Rawahu Muslim. Edduwa eyokubiri Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagisomera sahaba w'ekitiibwa Anas bin Malik bye yamusabira Allah n'abimuwa. Awoluganda mugisabirwa kuba ebimu ebiri mu dduwa muno gye tugenda okulaba
abantu abamu tebabyagala naye nabbi sallallahu alaihi wasallam edduwa eno erimu baraka nabbi yasabira Anasi yamugaa nti Allahumma Anasi nabbi bwe yamusabira yamugaa nti Allahumma akthir maalahu ay Allah muyingi wayize maali ye wa waladahu n'abaana be wa atillu umrahu omwe n'obuwangazi obungi. Anas bin Malik radiyallahu anhu kyaba yasabanga Allah n'amugaa nti Allahumma akthir maali ay Allah yingi waza emaali yange. Teri atayagala sente. Abantu ekibasumba ne bava mu maka ne bakeera ku mirimu ne bagenda ne bakuba ebyeyo kwagala ki kwagala sente naye Allah nkusaba oyingiwaze maali yange byokola Allah asobola oteekamu baraka mu kusiika kabalagala oyo Allah nayingiwaze maali yo mu mulimu ogwo gw'olina Allah subhanahu wa ta'ala ateekamu baraka emaali ne yeeyongera nebeera nga nnyingi. Wa waladi ay Allah nkusaba oyingiwaze zadde lyange lwakuba abantu ennaku zino tebakyayagala kuzaala naye ate Allah nga yakuteeredde baraka mu baana tosobola beevuma. Muntu abeera n'omwana omu bw'ati n'amulemerera nga tasobola na kumusomesa wadde okumwambaza. Omwana ne yeegomba kitaawe affe nga ne kitaawe w'omwana yeegomba omwana akole ki olw'okuba taliimu ki taliimu baraka. Naye kati nabbi sallallahu alaihi wasallam Anasi bwe yasabanga Allah n'amugaa nti Allahumma akthir maali Allah yingiwaze maali yange emaali erimu baraka etakusuzanga otunula olina emirembe. Wa waladi ay Allah nkusaba oyingiwaze ezzadde lyange makulu ezzadde ery'emikisa ezzadde lirimu obulongoofu n'amugaa nti wabarik li fima a'taitani Allah nkusaba onteere baraka mu ebyo byompa. Abooluganda bye tusaba Allah byatuwa tusaba tuteeremu baraka. Tebola olwalira abantu bagagga balina essente naye olw'okuba temuli baraka abantu tebeebaka. Olw'okuba temuli baraka abantu bajjudde endwadde ate n'olaba omusajja mugagga alina ssente ate ebyokulya ebimu Allah n'abimuggyako ng'ate bw'aba agenda okulya asooka kwekuba mpiso ku lubuto nga bw'aba ataagenda okulya asooka kumira makerenda g'otalabanga nako agalina kkala ez'enjawulo. Kati sabanga Allah omugaye nti wabarik li fima a'taitani Allah byompadde teramu emikisa. Bw'anaakuwa abaana Allah nga balimu emikisa ojja kweyagala nabo. Bw'anaakuwa obugagga nga balimu emikisa ojja kweyagala nabo. Ekyokuna kye yasaba n'agaa nti wa atilli hayati ala ta'atika Allah nkusaba ompa obuwangazi obuwanvu naye nga bulimu okutya. Anasi y'omu ku basahaba abasembayo okufa ate era ku mugongo gwe Allah yajjako abaana 106. 106 olw'edduwa eno emikisa egigikola ki egigirimu ye yali asinga obugagga mu ba answari basahaba ba answari nga yabasinga obugagga essente. Kitegeeza nabbi edduwa gye yamusabira naye n'agisabisa Allah yamuteeramu ki yamuteeramu baraka n'amugaa nti wa ahsinu amali ay Allah nkusaba olongoose emirimu gyange waghfir li era ay Allah nkusaba ng'onsonyiwe. Rawahu al-Bukhari. Edduwa eyo Imaamu al-Bukhari mu kitabo kye yagireeta bulungi. Dduwa ntuufu egamba bweti ku baganda baffe abawandiika batuwuliriza Allahumma akthir maali ay Allah yingiwaza sente zange oba ebyobugagga. Wa waladi kusaba ompe ezzadde. Omuntu okubeera n'ezzadde kyabbeeyi akuba abantu b'ennaku zino ekigambo ky'okuzaala tebakyakiriko aganzaala babiri bensobola nzaala omu naye omu asobola okufuukira ekijambiya yeegomba afe ate nga naye weegomba akole ki kuba temuli mikisa. N'amugaa nti wabarik li fima a'taitani Allah nteera emikisa mu ekyo kyompa. Bane tusabenga baraka mu ebyo Allah byatuwa. Temulowooza nti omuntu okugaggawala atandikira ku bingi mpola mpola olw'okuba mulimu ki mulimu baraka. N'amugaa nti watilli hayati ala ta'atika ay Allah nkusaba ompa obuwangazi obungi naye nga bulimu okutya. Mulimu abantu abawangala obuwangazi ate tebulimu kutya Allah. Nolaba omusajja myaka 7 akyagenda mu mazina
akyayogera ebigambo ebiga nti enkulu tenywa, akyayingira mu biduula, asiba saspenda n'abeera mu kibuga alinga muvubuka. Kati obuwangazi nga bulimu okutya Allah, bulimu okusaala, bulimu okukola emirimu Allah gyakola ki? Allah gyayagala. N'amugamba nti wa ahsinu amali, Allah nnongooseza emirimu gyange gyenkola. Waghfir li, ay Allah nkusaba onsonyiwe. Abooluganda edduwa eno ya kitiibwa, mulimu okusaba Allah ezzadde, mulimu okusaba Allah okuyingiwaza emaaliyo, mulimu okusaba Allah okuwa obuwangazi, mulimu okusaba Allah subhanahu wa ta'ala okulongooseza emirimu gyo n'okusonyiwa. Anasi edduwa eno yalaba ku bibala byayo, be basembayo mu basahaba okufa, makulu yawangaala obuwangazi nga buwanvu, ate mulimu okutya Allah. Allah n'amuwa ezzadde, nagaye nti ku mugongo gwe Allah yajjako ezzadde abaana 16 ga Allah bwe yabamuwa, yinga bonna baraka. Ye yali asembayo mu basahaba obugagga mu ba answari, yali mugagga olwa barakati hadha dua olw'emikisa egiri mu dduwa. Obaluganda mugikozese mugisabisenga Allah, kubanga erimu buli kintu kyonna ekirungi. Oyagala sente, oyagala baana, oyagala emikisa, oyagala obuwangazi, ani oyagala okufa, oyagala Allah akuwa okukola emirimu emirungi. Ate teri ibaada enyuma n'ogikola mu butuufu nga wallahi oli mugagga. Ibaada y'omuntu omugagga enyuma, omugagga najja n'apaakinga ku masigidi n'asaala, n'ava mu mmotoka ye n'asaala eswala ezajjama, okutuuka kuwaayo n'awaayo, bwe kutuuka kuzimba n'agizimba. Kugamba omugagga ng'akola ibaada ng'amanyi okusinza Allah anyumirwa. Bakubanja fiizi, bakubanja renti, eswala n'ogiyimirira namu ng'olowooza akubanja. Naye ibaada y'omugagga Allah waakuwa n'omutegeera omugagga, weebaze Allah. Mbadde ndi ku dduwa, sahaba wa nabbi eyali omuweereza we ayitibwa Anas ibn Malik gye yasaba Allah. Mbadde ndi ku kigambo ekiga nti Allah bw'akuwa obugagga n'omutegeera Allah onyumira okukola ibaada. Kati tuli ku kuzimba masjidi Kaabasanda. Senga omugagga akwata ssente ze n'azimba masjidi eyo n'awaayo ku lwa Allah, tulaba ngewa Allah baayongera kulongoosa mirimu ki bwekiri. Lwaki omuntu era alemererwa ku kuzimba masjidi, oli n'awaayo 1,000 Allah n'akuzimbira ennyumba mu jjana, oli n'awaayo 5,000 Allah n'akuzimbira ennyumba mu jjana. Naye ng'ate bino ebyensi ebirala abantu babijjumbira. Naye bwe kituuka ku kuzimba masjidi n'olaba nga abantu abamu olw'ensonga njagala obbakubiriza abasiraamu mwenna abatuwuliriza mujjumbira okuzimba masjidi ey'e Kaabasanda. Allah atuwa empeera, ate buli woowaayo sente zo sabirangako edduwa naawe Allah abeere nga akwanukula ebyo. Njagala kumaliriza n'edduwa erimu erinnya lya Allah eddene. Edduwa eno kana salafu yaduuna bihi, abatukulembera abalongoofu bagisabisanga nayo Allah, era bagiyitanga edduwa emalawo ebizibu. Omuntu abeera mu nsi nga alina obwetaavu. Edduwa enega nti la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshi al-karim. Edduwa eno erimu erinnya lya Allah. Abooluganda tugisabise nayo Allah, musabe Allah ekyetaago kyo, kubanga abatukulembera abalongoofu mu basahaba ba Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bagisabisanga nayo Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah al-azim al-halim. Ago mannya ga Allah abiri gwoba otadde mu dduwa. La ilaha illa Allah rabbul arshi al-azim, noteekamu ekitendo Allah ekimulaga obugulumivu, kubanga Allah mu bitonde bye yasooka okutonda ye arshi, ate teri kitonde kisinga bunene nga ki arshi. Kati nakyo
n'okitenda nakyo Allah subhanahu wa ta'ala n'omugaa nti wa rabbul arshil azim bararshil n'omugaa nti la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Nabbi sallallahu alayhi wasallam edduwa eyo yagisabisanga nayo Allah ng'atuuse mu mbeera yonna emukutte, bulwadde, bwavu, ofunye ekikunakuwaza, ofunye ekikuyinyiiza, ofunye waasiwaasi, gisabise nayo Allah. Nabbi sallallahu alayhi wasallam kaana idha hazabahu amr, ensonga bwe yamuzitowereranga mu buli mbeera yonna yasabisanga Allah n'ebigambo ebyo n'amugaa nti la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshi al-karim. Tugisabise nayo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tumalire obwetaavu waffe. Olwaliro z'edduwa ezo zenjagadde okubasibirira, edduwa essatu ezirimu amannya ga Allah ate nga Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yazisabisanga nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Andetedde fitina abantu bayinza okunsuubiramu nti nina edduwa ezaki ez'enjawulo, naye yali simu netwogera naye mbadde simanyira kumanya nti nayisaba Allah akkirize ntere mbaraka abooluganda abatuwuliriza nfunamu ekirala nti nina edduwa ez'enjawulo zisobola okutambuza omuntu n'okumugaggawaza n'okukola ki, wabula gwe kasita weekuumira kwani ku Allah n'okolanga Allah byayagala ate nokuga nti kola bwoti Allah ajja kukumalira. Saba Allah amuwa obulamu obulungi. Amin ya Rabbi. Edduwa era Nabbi Ayubu gye yasabisa Allah njogeddeko wano n'ebigambo rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Abooluganda nti mugenda mu masabo mukozese bigambo ebyo. Mashallah. Edduwa yasoose Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati nikmatika wa jami'i sakhatika. Edduwa yakoze ki? Yasoose. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati nikmatika wa jami'i sakhatika. Edduwa yasoose. Edduwa esembyeyo la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshi al-azim. Naam. Edduwa esembyeyo muzisabise nazo Allah. Mashallah. Abamalire obwetaavu bwammwe. Saba Allah zibatere mu baraka. Amin ya Rabbi. Tuwuliriza mwenna tubeebazizza okutuwuliriza. Olwabuuzizza olinayo ku butabo obw'edduwa. Ebitabo tebiwandiikika naye wabeerayo asobola akwata akakadde kaki kalamba akaleete ffe tubawandiikire biki ebitabo waba asobola okukikola n'okubange gwakuwandiika nga kifuluma nga yagabira baki kaleeta akakadde. Edduwa amakulu gaazo njazibaddiramu mulundi ogujja kuba obudde butukola ki n'edduwa endala njazireeta omulundi ogujja. Wabula bw'osobola ogisoma mu Luganda gisabise. Bw'oba toli mu swala gikole ki gisabise kasita ogitegeera amakulu agakikola ki agagirimu. Naye nga banna ekigambo ky'edduwa mukyekwateko nnyo muzisabise nazo Allah kuba dduwa ntuufu ziriko ebigambo bya Nabbi ziva mu bitabo ebituufu byennyini. Abantu balina amaduwa ge bajingirira obujingirize. Zino dduwa za Nabbi ddala baraka zijjuddemu baraka. Nga bwe tujja era okutunulira omusomo oguleeta emikisa ku musomo gwe tuliko oguga nti wekuumire ku Allah akuume. Nsaba mukkiriza tukome wano olwaleero. Abaagala okubaako bye bambuuza ebyenjawulo 070 32 74 64. N'ekirala mugende ku peegi yange ya Facebook wandiika Salimu Bosa mu capital letters ojja kuba onfuna bulungi n'omusomo ojja kuba ogusangayo. Sisobola
wetatumira abazadde b'amadiina bonna ziramika ensangi katereke saafu yonna Naam Sheikh. era nga mbakoola mujje ku hafula yaffe ku lwomukaaga Wabanga 14 ku Sande. tutikira abaana Mashallah. abageete mwenna Inshallah. ate omukolo gwaffe gubeeremu emikisa. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.